eba program Kasukali njegate okulisayo mawulire ne muganda wange Zambali Blasium Mukasa obudde bwe buti akasera we kati eba program Kasukali njagala okubebaza nti obwedda mutulindidde obwedda mulindidde program Kasukali nenga tunoba tekweyongera nnyo maaso njagala okubanga atwala akakisa kano okwagaliza muganda wange mukwano gwange oba muyite ntya amazaalibwa amalungi Janati njagala nnyo okwagaliza amazaalibwa amalungi mukama akwe emyaka mingi nnyo akwe emikisa akwe nebirala bingi kalonji asifage manya obudde bwe buti eba program Kasukali nenga sibanzeka mba n'omwana omugave Diana nabatanzi onako lwalero ayambadde animal print omukyala abika bulungi ayina akaviiri bw'oba tonnamulaba ogenda kubanga omulaba mu program Kasukali naye onako lwalero tweyungiddwako omwami ali ow'emyoyo olina by'omumanyiko olina gy'omumanyidde naye onako lwalero tuli naye mu program Kasukali tugenda kubanga twogera ku nsonga omwami ali eyo kyekifuula omwami kyekifuula omusajja abaami abali mugenda kubanga mwechekinga kubanga olunaku lwe tulina omwami Pastor Mondo Mugisha agenda kubanga atewe waawo atunnyonnyola ensonga kyekifuula omwami kyekifuula omusajja tusanyisa okulaba nsanyisa nnyo okubeera wano ku TV gusookere ddala ku Terefayina ya Buganda ndi musajja mulungi kyo kyemanyiko ate nga si smart kwako kungulu n'omutwe muterevu ndi musajja mubangufu nnyo netalira nnyo ebintu bibiri okumanya n'okutegeera mukama yeebazibwe amina okumanya kwe kumanya by'omaze okuyiga naye okutegeera kwe kuvuunula by'omaze okumanya kati byonna mbikola mbivuunula ate nembisomesako n'abalala so ndi mubangufu mukama yeebazibwe amina Dena bwengamba mukama yeebazibwe olina bweweekangamu bwoti seekanze naye kizizaamu amaanyi kiba kirungi ebiseera ebisinga okubeerako egamba mu mwoyo tewaffe tukiyita kiba kirungi okubeerako mu mwoyo ate oluusi tulwawo okuyitayo nate lwe tubadde wano mu mbeera bweti gwe naani rabo kale tulwawo okuyitayo olna kize kikwatako neyanzege neyanzeege byana nabatanzi emanya agange nkola program kiri kitya Monday to Friday zibeera saa 8 ez'omutuntu nate ku lunaku lwolzi olwokubiri of course mbeera wanene munene ensonga zekiraba nga twekoze ebyabalungi ebyabalungi byonna babisanga wano nekkiriza mwaniriza webale kujja ewebale okwambala bulungi kinsanyusizeko yambadde animal print ekyo kikulu nnyo kansiwe ntolingo awaka naye nga ekigambo kyo kirungi tetugenda bbanga tukibuuza mu biwanvu ekyo kyoyogedde sijja kukyogerako jjajjo naye nga batujibwira tuli butereevu ku pal nga tuli butereevu ku Posh Junction Saloon esiba akaviiri ng'akaddaana bw'okalaba Saluni bwoba ozze nga tuyagala kubanga bakola enviiri bakusiba ekitambaala ng'ekyange oba n'ekisinga ku kyange obulungi nga basobola okukola ka make-up nga bola pastor bamukoze Posh Junction Saloon wowe nawe kyoweetaaga oyaga okusala akalivu omwami oli eyo oyaga kutereeza face ojja kubanga ojja ku Posh Junction Saloon kyekifuula omusajja omusajja abakyala abawala abali mu struggle enoonya abaami eyagala okumanya omusajja yaani ono gwe ngenze naye Hillary ye musajja gwe nina ofumbirwa ki ekikumanyisa nti ono omusajja gwendi naye ye musajja omutuufu gwe nina okuba naye so that totomera naffe nga twewala okutuma naye ekirungi tuli naawe ate oli mwami mufumbo ndi musajja mufumbo kumala myaka 15 ate oli owamyoyo ate n'abantu nga si kyokka nnuŋŋamyako n'abafumbo kyekifuula omusajja mbala omusajja yenna sibiri musajja kati okutondebwa nga oli kitonde kisajja emel kitegeeza nti ekyo kya bwakatonda oba tukita butonde nti ogenda okuzaalibwa newosanga oli musajja oba nga oli muvubuka oba nga oli boy kakati ate waliwo stages ndala zibayita okukula waliwo okukula okw'omubiri n'okukula okw'embala abasajja bangi betulina mu Kampala abatambula mu kibuga nga baboyi naye ng'omubiri guli big era mpandise ekitabo kiyitibwa 47 Laws of Men maze okiwandiika jakironkinga very recent nadde apronjezeko omuntu omukulu omu nga mugambye tajje mujja kuba mulaba ajja kuba surprise ozinamwe tujja kubayita naye nga twagala okuyambako abavubuka mumulina omukisa abakyala mubuulirirwa otuula wansi n'omukyala atuula bw'ati omwana omuwala yeeyisa bw'ati omwana omuwala atuuka mu stage bw'eti buli stage ebeerawo wabeerawo omuntu ayogerayo ebigambo bitaano yes kati bw'ogenda okutunula olunaku lwaleero omulembe gwe tulina mbala
karakta y'abasajja teriyo era bwe mumusinkana abavubuka ebyo gye mutambula mu biduula six pack n'otunula buuti ebeera housing eyo housing tulina abasajja bangi nga ba housing era ffe olwo bajja n'obalaba nga balina omulimu alina emmotoka alina eddoboozi asula mu appointment entinda n'awalala bwe mwanyi awalungi kati bwotuna nti oyo maani siki kikufuula maani ekikufuula maani yembalayo embala principle otokutunulako ebintu ebimu nti omusajja ono gwenjogera naye yaani example nti singa oyogera n'omusajja ng'akusuubiza okuba ng'akutwala mu Amerika ajja kukolera ebintu ng'omanya nti oyakyali boy baboyi batractingibwa n'ebintu ebiriwo bikwatibwako maani akutwala mu bazadde ng'agenda kukwanjula maani tatya bufumbo bw'oba ne boyfriend ng'amaze naawe emyaka 2 nga timwogera ku kigambo kye bayita okweyongerayo mu kkanisa oba mu ekereziya tegera nti olina ebboyi nsonyi okusala ekirimi but abaami bangi betwaliisa abafere andaba nsonyi okukikozesa abaami bangi abazze ne basanga omukyala anganze omukyala nga Diana naga Diana kikyayagala bufumbo ayagala mulaga mu bazadde kankikole nakikola naye ng'ate mu bazadde yakatwala abasajja nga 5 ensonga eyo gyogera nedda abantu abasinga basi bafere baboyi nakwawuddeko abantu babiri boyi alina karakita ye anyumirwa nnyo emizannyo egyo anyumira okufuna gwe n'afunako ne Diana mwena n'abagatta bw'aba abagatta ye aba anyumirwa alaba nti waliwo ekirungi kyakola eyo karakita ya boyi maani afuna omukyala omu naga nti ono omukyala gwensibiddeko Diana ono bwegenda okutwala kuba bwe bwasa omukazi olina ebintu byokonsideringa maani akonsideringa ebintu bibiri nti alina kafiga ka size 12 bw'omala okuzaala bw'omala okukyala bw'omala okuzaala kabula olina ebintu bingi nnyo ebibeera ku mukyala nti tomusuubira kuba nti omukyala bonna amala okuzaala abaana agenda kuba kyekimu kati kiri kyembadde ŋŋambe nti abavubuka tebateekateekeddwa okwera eddimu lye bagendako lye bayita ery'obufumbo era ekizibu kye tulina lunaku lwali tulina bayita ba man housing be bano kubanga simu ng'eyo naye nga housing naye ng'ekiri munda kifu. They are men trapped into adult bodies. They are boys trapped into adult bodies. Ndi waliwo abasajja abakula mu mubiri naye nga munda mubo embala yaabwe tedefininga oba tekwata oba tenyonyola exactly nti ono omusajja ono kati kikufuula omusajja yembalayo weeyisa otya okola otya ebintu ebyo ebintu ebikulu ennyo oteeka kubanga omuwala nga wakasinkana omusajja totunula nnyo ku maali kubanga bye bagikola n'omufere agikola n'omubbi agikola ekikolebwa emmotoka togitunula nawe soogigula sokufuna kagundi kati tugamba bawala baffe nti ng'ogenda kusinkana omusajja oteeka okumanya kisokeza okuba ne spiritual father yani ye taata w'omwoyo teetera kubeera na faaza oba reverend oba pastor ye muntu asobola okuba ng'akuwa guide oba angel nga malayika asobola okuga nti mwana wange kino kyokoze kikyamu newankubadde toyagala kukiwulira naye ng'ojja kumutrustinga more enough nti bw'oleeta omusajja otuula wansi n'omugaa nti mwana wange kwanza babandeetera naga nti papa ewaffe bampita papa bampita taata nti ono ye mwami era bamuleeta netwogera ebigambo nga nti mundekeremu dakiika 10 ogenda omuwulira ebigambo byayogera ebigambo byogera ku mami nga sinaba kubanga ngende wa Diana ng'egye tuli nti kuyina wano mu nju olina kyoyogeddeko naye ensonga eyo gyoyogeddeko nti ogambye nti baboyi bakozesa lines ezo ekyokuba nti omuntu agenda kujja akugambye nti abcd abalina embala ya boyi embala ya boyi eyo embala ya boyi yakazanyirizi gwe olaba muntu mukulu olaba myaka naye ng'ekiri munda kya boyi bw'osenga n'omusajja ŋŋanze ndi 45 years nebakanaakaana ka 20 years 18 years mba ndi boyi. Okay, thank you so much. Abawala bano abakyala abasinga oyezesanga kaneegerezeko nayosanga ŋŋanze nga nina spiritual father nga bwomuyise abawala abasinga lwaki nabo batya okugenda eri abantu obuyise spiritual guidelines or fathers ekisookera ddala lwansonga nti you take advantage of them nti bw'onoolaba nga Diana bino byenjogera wali ababiiseemu n'abatula ku Facebook live n'abatulaba ku TV omuwala nga Diana ayinza okujja ng'anyirira nga bw'omulaba nagamba afunye omusajja wange ye Alex oba ye Derek n'olaba nga weegwanyiza Diana n'olaba nga amagulu Diana gayina and her face and the way she looks yalibadde
wali badde omweyambisa ng'enjogera ya leero bweri abasajja abasinga ba spiritual kubanga tunalaba ba spiritual mothers tusinga kuba na ba fathers oyo spiritual boy. Wow. Kati Dana n'amanya atya nti omuntu gwali ne spiritual boy. Omuntu gw'ogenda okwogerako ku bintu ebikwatagana n'obufumbo bwo ateeka okuba ng'abadde mukwano gwo era nga taata wo mu mwoyo. Your beauty relationship of a father and a daughter. Sikugamba nti buli kanisa gy'ogenda oba buli muntu gw'olaba oteeka kuba ng'omaze okubuildinga a legacy of a time nti omaze okuzimba omukwano gwa taata ne daughter wamu kuba wootuukira okumuleetera sidduuka nti wosanga wogenda n'ogula airtime aba muntu gomaze okuzimba naye legacy naye katuddeyo ku nsonga eri nti otuteeka okuba nga tuli mu mulembe ogusobola okwawula n'okuyambako abavubuka ye point yange esooka nti wali bisakaati naye sinakola kisakaati ky'abasajja abakulu ekyo nakyo nkirinze mu Kampala kubanga kyetaagisa olunaku lwaleero omusajja w'emyaka 4 mu kiraavu myaka 5 omusajja tugamba nti aba misize stage otusanga omusajja nga ali mu kiraavu abasajja abakulu beetaaga bisakaati gwotunulako emisomo gy'abakulu ogizagisa kubanga nze ne Diana bulijjo tukayana ku nsonga eyo nti ffe tukulaba tutendeka nga senga atugamba mwana wange omukyata alinnya muti mwana wange omukyata avuga ggaali mwana wange omukyata akola kyo nemwe abasajja abasiba batupeeka waaka tetulina ABCD mwe waaka wamwe mulaba Diana nabatasa Pasta rero oh my god mbale naludo sanyukako bwenzi kubanga ya ensonga zayogeddeko zonna ntuufu era n'okusingira ddala ekyokugyayo kiri nti abasajja nabo beetaaga ki babyetaaga honestly kubanga ebiseera ebisinga tublamingiddwa nnyo tunenyezeddwa nnyo ffe abakyala n'abawala bonna gye bali ensobi zonna ziva ku ffe oli ne bw'aba ye mukyafu nga ye mwami era bakiza kugwa omukyala atayonjeza bibaamu nti era kiddayo ku mukyala naye kiwetaaga nammwe abaami ng'omukyala tanabakusako effort ye baako naawe kyeweeyambayamba kyosobola okuba nti okola so ensonga gyayogeddeko bannange kkiriza nzeemu omwandiza sitanyisa okulaba era weewaawo akeza nzeeyo ku mulamu ogw'olunaku olwaleero nti ddala kyekifuula omusajja ensonga zayogeddeko nga sizizeemu ensonga gyenjagala ngendeko yey'ebyenfuna wadde nga akikonyeeko waliwo ekintu kyetwagala okukliyaringa kituufu ebyenfuna hasfa ebyenfuna kikulu nnyo nti omusajja weewaawo waliwo oyo abeerawo nga kyetuyita twezimbe tugezeeko si kugezaako naye ekyokwezimba nti oyagadde munno musajja mugezaako nti omaze okumufuna atuuse ewaka naye jjukira tabadde na ssente zize twogeddeko nti osobola ozikola emmotoka naawe osobola ogyegulira buli kimu osobola okyekolera naye njagala omusajja ekikufula omusajja okundaga nti osobola gezaako tuba kola akanyonyi kali akakapapula waliwo ebintu ebiraga nti ofuba ne bwoba tobadde mulimu naye eri ebintu ebindaga nti wadde omwami wange omulimu tagulina naye agezezaako okunoonya weewaawo guganye buganye kibeera nga ffe bawala nti noonya emirimu naye n'ogamba owange wentuulidde wano oba wentuukidde ogamba nti kambiveeko kitegeeza ngezezaako ekitwagala nti at least mu bulamu bwo ng'omusajja gezaako olage omuntu nti ofaayo obuvunaanyizibwa bwe obutuukirize ng'omusajja obwawaka bwe buli luddawa okugula ebintu awaka kikulu nnyo nze ngamba abasajja ebiseera ebisinga eri abalowooza nti okay omukyala alina kyasobola okudda nakyewaka ng'ennyaanya butungulu ebintu bwe bityo bw'aba asobodde n'emmere asobola okudda nayo naye naawe lagako nti osobola eri abasajja ng'oli gye buva ne gye budda January paka December taliddako nakaveera lwaki tukayana nnyo obuveera si nti tubwagala bwe mukomyewo nabwo naye kiraga obuvunaanyizibwa njagala nti ne bw'oba oyise mu kkubo baakaka nti koleetayo kabe ka mwana wanazuka ku makya ng'okomyewo leeti kaswiti kabisikiti ngaako ajjako era ku makya alye kwako tatake yakuleetedde kituwa amaanyi omuntu ali ewaka akwaniriza okuggulawo oluggi si kifuba kyokka kyakuwa wabula naye ng'ebifuba mu kyali gaba Diana ebifuba tubigaba ate ebyo ebireeta obuzibu gy'okoma okudda nga bikaseera kwegamba ggwe kyogamba ogaba bifuba lwasonga nti azze n'akaveera mwaniriza ewaka naye njagala wabeerayo kali akali extra aka addition oba osanga abakyamweta okuddamu okugaba ebifuba abaami nabo baddemu amaanyi okugaba ebifuba awaka nga tuggulawo kituufu nti eriyo abakyala njagala kino tubeere clear bangi munyiga nga twogedde ebintu kituufu nti eriyo abakyala
abatakyagaba bifuba naye njagala wabeerewo akantu akamusikiriza okuddamu naawe okukikola January to December sigenda kubeerawo nga buli lw'okomawo enkwaniriza okitegeera naye ntuula awaka nga nze wasanze muteekateekedde emmere weeri oluusi n'enjiyayo bubokisa ng'obwo n'obuteekawo butambala ng'obwo obukosi wabuze n'obuteekawo obuntu obutonofu omukyala bw'osuubira nti bugenda musikiriza oba okitegeera naye nga ye Eva buli lwadda olirinda kugane Christmas yennyini teri bakalabo teri bakantu ako kyengamba waliwo obuntu obwo obusikiriza obutonotono nti abaami bakole ki nze ndowooza nti point yange gye njagala okusobola okuddako nti tituufu abasajja tebateekateekeddwa olw'eddiimu lye bagendako ekintu kyonna biro kiyingiramu nga tuteekateekeddwa kati onambulira bizibu naye nze nkubulira kikolo kya bizibu nga tonaga nti kansa naye kyeta kansa kyekino nti abasajja tebateekateekeddwa ate abasajja teboogeddwa nabo kubabuulira nti abange nti omulimu guno guli bintu bifaanana bwe biti omukyala bw'omuwasa agenda kufuna akabuto bwana wamala okafuna kano tekajja kudduka kalaga nti jakuwa example bwe nawasa omukyala wange Aida Mugisha omukyala wange yazaala abaana ku biso 3 najemba akati olunaku olumu nenyingira waka nali nvudde mu America nemusanga naye ng'alina gy'ava ava ku mirimu yali tasobodde kulikima naye badriva bange n'abasecurity balakima nenkoma weeka naye wenkoma weeka nemusanga nga naaba balwaggulo ava mu kukola nemugamba nemusanga yeggalidde nemubuuza nti lwaki weggalidde nagati ennaku zino neggalira ngamba nga bulijjo naaba oli opening kulaba I mean it's normal for us omukyala nkubanga anaaba nanga nti kumbe yatudde nebakwano be ne bamugamba nti omwami bw'anaalaba obwambawo obwayita tajja kuddayo kwagala kati nemuyita nemutuuzaawo nemugamba Aida njagala otegeere nti buli ska oba enkovu eri ku mubiri gwo eyo nkovu ekiikira omwana omulamu muno mu nnyumba muno nkwagala nga bw'oli kati omubiri guno oba gwefunyiza ogw'ekikyala nga gumaze okuzaala tusale amagezi engeri gy'osobola okubeera beta but that does not stop me ekyo tekiŋŋaana kukwagala ekyokutoddayo kwambala bintu bikukwata waliwo obuntu bwali bamukuwadde gatazi nemugamba nti tostraininga mubiri gwo okusanyusa nze nkwagala nga bw'oli kubanga bwe nali muwasa nali musuubira ebintu bwe bityo okufaanana ekyokubiri kamaliyo ku bujulizi bwange naye mugamba nti ekyokubiri kyenkwagalako najjemba kyekino nti ogenze muleba ku lwange ku lw'ebizibu byange singa sinze yateekama ku baana abo mu mubiri gwo omubiri gwe tugwandifanya bwe guti sibe nakusanga so kakati I want to appreciate you era nenfukamira wansi nimwebaza kakati omukyala wange nangwako n'akaaba amaziga mangi nnyo nagamba you don't know what you have relieved me abaami tebalina time etunula ku bakyala baabwe nabatunuulira just a minute nkyakuwa ikiyamba abasajja few men nze manyi mukyala wange pads ayambala what kind of size of pads manyi akaleega because I shop for her manyi amasize y'amabeere ge manyi what kind of pants I can buy for her era bwengenda mu roots and boots obanga ndi Bungereza muleetera wa Marks and Spencer muleetera bwengenda ku shopping amanyi naku z'omwezi basajja batono nnyo basobola okumanya n'ennaku z'omwezi abakyala bwakira ku makyawo agenda omulaba ng'omukyala mudde tamanyi na timing ya mukyala nti omukyala lwaki onyiize exactly tamanyi nti no si mugongo naye even mudde kuba abakyala batuuka mu nsonga naye oteeka okukwata omukyala wo n'omuyiga as a script ng'ekitabo nga bw'oyiga bayibuli oba ebintu ebirala byonna mu ssomero olwo otandika okutegeera exactly munno oba ogenda omuhandolinga bw'okira ku makya nga tayagala kwogera bw'otunula ku feesi eno olabaka pimpo basi ng'omanya nti omukyala nti kirabika ekintu kitandise oba kitandise kuindiketinga kati byagenda okukola mu nnaku ez'ettaano omwesonyiwa n'omanya nti byakola byonna tabikola lwa bubi naye bambi tali yekka ali in control of her full emotions olwo gati omwami olwo tabitegeera ate anagamba nti omukazi alina omusajja ki omulala naye gwe twebuuza omukyala abeera ate mu nsonga ate ng'alina omusajja omulala kakati awo saayansi yenna abasajja bateeka okuyambibwa era mpitibwa mu maseminars mangi all over this world okusomesa abaami ekitonde kye bayita ekikyala omukyala ayagala kye bayita security abaami kyo tebakimanyi omukazi yenna waatuuka yeetaga kigambo kye bayita security in her no sogera ku security negamba nti oli luddawa njogera ku security personal security confirmation I am the lady of the house
nze mukyala ow'omu nnyumba nze mukyala wo sina competitor ebweru abakyala ekyo bakyagala nga security yes eyo security bino byogamba nti oli luddawa ebyo tibiyamba kubanga omukyala agenda n'afuna omusajja omulala n'akomawo kati naawe n'agamba nti munnangusanyuse kulaba n'akusanyukira kati kisi kikulu nnyo ate bw'okimanya ng'oli musajja era njagala kugenda n'abasajja mmwe abali eyo abalina pressure kambayambe sala ku pressure oyo omukyala gw'otunuulidde ssebo gw'okeera ku makya n'olaba afuluma ebweru n'agala n'akola ne bamwagala n'akomawo naawe n'agabula ontegedde nakuwa bulungi nnyo nakuwa te naawe n'okola otya n'osiima kakati oteeka okutuwa ku level eri mature nti omukyala wo si control toy eri awo n'okumugamba oli udda wakola ki no kati omukyala nga ali bweru naye kati omukyala nga okuba ti ali bweru bwe njagala okuba nga mwetaaga ŋŋendayo oba ye n'abuuka najja mukama yebaze tukyalina that ability kuba abaana baffe basomera ebweru so omukyala ngesookera ku makya nemugamba nti njagala ombuli oli luddawa ani akubidde essimu ekyokubiri njagala bafune emirembe abasajja mu njagala mufune emirembe gino simu yo gigyemu password oba oteddemu password giwe mukyalawo nze nagenda okukyalira omusajja olunaku olumu okugenda nga mulwadde nga musabe abiyigira kakati bwe tugenda okukyala omusajja essimu nevuga gali mu kinaabiro omusajja yafubutuka mu kinaabiro mu tawulo ne sabuni mu mutwe n'abaka essimu omulundi gumu kati omukyala nanyenya omutwe nafuluma ennyumba nategeera nti ennyumba eno erimu ekizibu erimu sitaani erimu ekizibu katono nnyo olowooza abaami abato baggyeko obuyinza bwabwe obw'okusigala nga basajja laata nedda ekikufuula omusajja sikubeera ng'oli mu kontrol ya mukazi wo no ekikufuula omukazi ye relationship omwe tugamba kigambo relationship kitegeeza ntegeregana wakati wo nange enkwatagana eriruddawa mutera okubeeramu nga mulimu obwesigwa mutera okuba nga muwulira ng'oliziganya ne munno olina okutula buti nga bwetulidayana benga nti naye nga sogera ekigambo otegeera nti mutuufu agaanye kati nze batabani bange ntula nabo ninjogera nabo bwenti naye tusobola okwogera sign language ng'ali wali n'awali numula nga tuuse wanaze so mukola najja aba ategedde nti muyita liiso lyokka kitegeeza ki bwe ngruminza abaana bange bwe bagenda okutegeera omulembe oguddako kakati tuddayo ku kiri abasajja beetaaga kye bayita ekisaakaate era nsaba bannange n'abagereka maama waffe tuyambeko otuleteko batyuta basomese ku basajja obwenzi bujja kuba butono example obwenzi buli cheap the cheapest thing that can ever happen is man leaving his wife and going to have another woman. How? It's very cheap. How cheap? Abakyala bonna bafaanana enjawulo yeeno enjawulo eba karakita buyonjo nantegeera naye abakyala bonna omusajja bwali kiyingiza mu mutwe gwe nti bwatunula ono kyova nti omusajja yenna ate ayagala ono noono otuuka ekiseera n'okula noga naye ntabadde mu dayana nzize eno naye ogenda okumaliriza nga gamba nti enjawulo ate nze ngamba abavubuka nti bwosisinkana omuwala ng'alina akabina n'ekitumbwe n'atalina bonna enjawulo mwogenda okumalira byokola byeweekuŋŋaanyizaamu bifaanagana wabula enjawulo nti housing yanjawulo eno simu bagiyita iphone naye ndoza waliwo nendala bagiyita eyo simu bagiyita samusanga zonna zinga zifaanagana naye kifo muno munda kyekikula ennyo durability and power. Okay. Kakati abasajja bateeka okutuuka ku ddaala era kino kyenkubira eggwanga lyaffe Uganda mostly mu Buganda tukwate abasajja tufune ekisakaati tubasibire abantu bo mu ssomero bali ya St. Lawrence basomesebwe ekintu kye bayita amaka kubanga basinga bawasa lwakuba mu kika babeere nga basajja abalala bawasa kubanga balina ebiro abalala not from the church kuba mu kika kisooka ofumbirwa ddi nedda kyaki egiveeko kyaki sekendi naye ekintu kitandikira nawaka mu bazadde bennyini abazadde bala ku pressurinzi omwana ye ono omwana afumbirwa ddi n'ava wano ku lujja nti ojja kuvaawo ye wakitugu gwe tovaawo ekintu ekyo ekitaala kuyingira mu mwana otandika kumusindika nditandika onoonye omusajja kati yena gwagenda naye kati laba omwana wo bw'ateekateese
kanziye ku kigambo kiri wuwe kitalo nnyo nti abaana bano abawala betuteekateekedde abantu betubateekateekedde tibali redde ku kwandolinga abaana babindi bali mu bisarakati badduka. Let me just give example. Obufumbo bw'abantu abagaga mu Kampala bw'abaana babagaga mu Kampala bwe businze obusatuka nnaku 6 buweddewo myezi 4 bugenze. Do you know why? Ono omwana tamanyi kyalimu yalooza etayawula bintu bya girlfriend bya courtship ne commitment gye bayita obufumbo kubanga obufumbo ndagaano ate endagaano ewesibwamu ekitiibwa obutima. Kyova nti betukolera mu kizikiti oba mu Kristo oba mu kanisa abakristaayo nti we honor that aspect of marriage regardless of ebizibu challenges naye bikuza buno obufumbo bwammwe. By the way ebizibu birungi bikuza obufumbo bwammwe bwe mutabiyitamu mu maaso muyinza ate okubeera naye ekizibu kinene nnyo ekisingawo naye bwe mumwengana mujja muyita mu struggle ekyo kimanya. Ekyokubiri omukyala bw'oli mukuba n'akaaba mu nnyumba yo njogera naawe omusajja gwantunuulidde olunaku lwali ku terifayina eno omukazi wo n'omukaabya amaziga mu nnyumba yo ng'omutaddeko oluyi njagala nkutegeeza kisooka oli kawadi oli mutiitiizi. Namba 2 kitegeeza nti amagezi gaweddemu gatya. Omusajja omukazi wamukwana ng'oyogera naye n'omukonvisinga lwaki kyokosa akamwaka ekamu n'omukonvisinga n'omutereeza. Eri abakyala abamu nga bagamba otamukona kotamanya nti eri omukyala ye musiru omukazi ayagala okukubibwa omusajja amulage tamwagala oyo yeetaga kutabika yeetaaga kuba mpisa ayambibweko. Abantu abamu emitwe gyabwe tegikola emboozi z'edda ze baleeta nti amukubeko naye naye gatita omusajja yina amugamba please omukazi nga bamukonvisinga n'omuleeta mu nnyumba mukonvisinga omujja mukuba oliri ate wabeera communication wabeerawo sacrifice okimanya ekyo nti wabeerewo okwogera nga twogeraganya Diana oba nga twogera naawe mukwano nti ebintu bisingi bisobola okukyuka. Olina ebyosa okufuwa goyinga noga nti mufuufu mwami wagamba mikwano gyo nga sigitegeera sijagala oga nti wayi kandika emikwano gyange nsobola okufuna obufumbo bwange kubanga omanyi value yaabo. Ate era ekizibu kyaffe kikino nti abaana abawala nabe tuteekateekedde abalenzi bano tebali redde katudde ku housing ate y'abawala abawala ate kyo kisukufu ekiriwo mu mulembe guno. Abawala bambala bukunya abawala bambala bwereere abawala batambula bali bwereere abawala olunaku lwaleero omutuula ng'ayogera n'okwogera n'omuntu omukulu n'ogamba nti ono omuwala akulidde luddawa kubanga ebizibu byetula mu bufumbo are results of people unprepared abantu abatateekateekeddwa okubanga batuuka mu ddimu lye bagendamu. Omuntu gw'osisinkanye bukulu Diana wanjawulo n'omuntu gw'ozaaliddwa naye naye ate ono ye waakiri oli otegeera munno noga nti wano gundi Diana bw'akola bw'ati ajja kunkuba ejjinja naye ono omuntu gw'osisinkanye ku Friday mu kirabu ku Sunday ng'oli naye mu buliri ono Wednesday muli naye mulya pizza ku Friday mu proposiga okugenda okufumbirwa. Oyo omuntu yeetaaga kubanga omaze okumanya ekisooka ddala enkyukakyuka y'omuntu oyo ate togenda kugimanya. By the way obufumbo tobutegeera ng'oli ku courtship tibakulimbanga obutegeera omaze okuyingira obufumbo ng'omaze okutuuka bwoti wotegeera munno ng'asuze mu buliri nga takyafaayo kubanga talina kiyeeguya buli babalya chipusi nzira nti nkubuulira bw'oba olya chipusi oba weegendereza toyagala maaka alabe naye bw'otuuka ku dtaliri nga tokyafaayo bozuukuka ng'eriso lingako Musumba Pastor muganda wange kinjaga okubuuza nti tulina ekibuuzo kye tuzze tubuuza senga akiddambulala Diana akiddambulala nange ekiddambulala nti omusajja nkwanye oba njogerezza tutuuse mu nsonga ezo we twali badde tutandikira abaami batugamba nti tebafaayo bwe kiggwa olunaku olwo tekirina buzibu. Aba ne bagaa nti bwe kiggwa olunaku olwo mba nnyanguye gwe nga gwe omusumba olowooza kyayitutte ebbanga ki ensonga eyo okuggwa. Ekisookera ddala omuntu agamba nti kiggwerewo naawe era otegeera nti kyayagala era abasinza bakigwereddewo basigadde awo ekyo kkiriza obagamba bangi bagamba sitegedde nti onjagala nedda kubanga andi kyekugamba nti iyo ndooza ya booyi era bye bagamba ebyo ebyensi bagamba nti babooyi bo baagala kuliirawo bo baagala wakusaagire nalaba ku Diana atunula abasajja babooyi obalaba mu Kampala balina agabuto nga ewange balina ekitirayi naye batunula booti nolabanga omukazi ayise nga
I say, that is very, very low. Musajja gwali eyo ng'otunabiri otunaba oti ku muwala. Waliwo omuntu omukulu wano mu ggwanga bakubye akafaananyi nga tunna omuwala ayitawo n'akabina naye n'atweka eriiso. Niŋŋamba, what kind of a man is this? Yakulira ludda gwa kiseera kiko nintunula niŋŋamba naye kakati amazzi. Ono kati oyo namugyemu ekitiibwa. Oyo namumaze mukulu nnyo naye namumaze. Namumaze omusajja yina omukulu n'otunula ku muwala ng'ayiseewo oli ne mukyala wo n'akula waliwo ekiteebereka waliwo ekiteebereka mbala abasajja beetaaga kisaakaate era nsaba ekisaakaate bannange nsaba ekisaakaate ky'abasajja mu Kampala nsaba ekisaakaate ky'abasajja bannange nsaba ekisaakaate ky'abasajja tukisabe bannange batandikire ku bavubuka kiri mu ddenje kiri mu bufumbo naye gitulina omusumba nsonyiwa nkutadde nnyo Bedaya naye nga gitulina omwami ono kamubuuza ekibuuzo kino tulina ekizibu kyebagamba nti abakyala tuli bangi abaami batono ensonga gye ndese nti abawala ngaffe nze nina omwami sijja kuba nga newakana naye abawala ngaffe emyaka gyaffe tukwanibwa nnyo ate abaami mmwe nsonyiwa mukyala wasonyi naye tukwanibwa nnyo abaami abalina abakyala olina kyogambye abakyala oba mijji gino tegyetaaga kisaakaate Diana mukyala ayinza obba alina omwami batalina mwami naye egi yaffe twaprochingibwa nnyo abaami yes alina omwami babanjiza ku mpewo ffenna ano tulina abaami naye nti omwami abaami abatwaprochinga n'abawala bannaffe abali ku universities abanoonya abaami baprochingibwa nnyo abaami abafumbo ensonga eyo bagenda gikola batya nga tebalina ng'ate abaami abatuukirya abafumbo baboyi bawasa badduka mangu baagala kubeera proof n'ebika byabwe nti bawasizza enne baagala kukola erinnya nti bazadde abaana naye ekintu kye bayingiramu bali tebateekateese abawala bakole batya kati abawala kyetubagamba kikino jjukira nti omusajja omufumbo ne bakuzaalamu era ajja kujja kuwa obuyambi ekyo kyetwala ekikirize namba 2 waliwo reality omusajja omufumbo talina gyakutwala nawe tolina gyokola ki gyomutwala ekyo nakyo kiyingire mu bwongo obwo totuulaawo n'obeera mu fantasy n'otuula eyo my man teri lusi maani wo nze siri maani wa musajja omukazi yenna ndi maani wa Najjemba Aida Mugisha Mukama yebazi ndi maani we kakati gwe bw'osisinkana nga nze mondo naye nkugamba ekigambo tegeera nti tuli byaffe by'amasaali byakiyaye byakuyiriba naye bino bintu si bituufu programu kasukaali tumazeemu okugiramu waliwo akantu oshuga kootinze kasabise ennyo abakuba nti abaami bana bafumbo oyagala okubateeka mu ngeri eri perfect mu mbeera ey'okuba nti kwegamba kyenjagala okubuuza Kadana ayogere kyenjagala okubuuza kyekino omwami Kadana ayogere ensonga yange ey'okubiri eno omusajja yenna booyi yenna kati aba takyayitibwa maani booyi kati ng'afulumye kubanga omubiri gugulaba nti kubanga jjukira nti obufumbo tebulina university era tebulina campus nti waawano ebintu bino basomesa bisomese oyigira ku basajja banno bakuwagala buwagazi bakojja sauna sauna tewabeera byamagezi nkubulira wabeera embiti ekyo va ndisigenda mu sauna I cannot waste my energy nje ngenda mu sauna nga ngenda kolayo ki nkuyigawigayo mpaye mu Kampala tetujja kumenya mannya gasa ate nze sigenda kyova nazimba ewange nazimba yembu waliwo abatasobola naye mbasaba bajje wange tubayambire wange naye kati kanzire ku kigambo kiddaala nti omusajja yenna basajja banno bakuwangula n'atula naye n'ayogera nawe naye mbuuliza abasajja nabo mu Kampala olunaku lwaliwo basinkana banyumya ku byana bye basi nabyo jjo ekiro mu loogi wakirabye ekyana ekyo nakitutte era kiwangudde temuli waaka ewulira agabooza naye waaka kyeki waaka tebuli kyanjagala pasita onziremu kyekino waliwo era kyokyashuga kwotinze wali olina kyosabise waliwo omwami ono kwegamba olina omwami ekika ky'omwami kyogezako tubulira ye mwami ateredde awakaawe nga natambulako omwami okutambulako okkiriza nti ddala batambula
ekyokubiri bw'oba okkiriza nti batambula kituufu batambuleko kubanga wali eri kati nga bakyala wetutera okugenda mu nsonga ezaffe abaami beeyambisa nnyo akaseera n'omukyala okuzaala ali lubuto n'atambulamu n'akola kinafuluma omukyala azadde n'atambulamu n'afuluma waazeeyo abasajja kuba bakyagala nnyo eyo tayimu yeeba eyaffe ensonga eyo gwe nga ekisooka ddala bw'obeera booyi era oba nayagala ozoba egatyo omutadde mu baboyi neera boyi kata yeyemu baboyi mulabi kubanga lwaki gosobola okugumikiza nga sobola kugumikiza. Let me just give example. I conquer 100%. You can believe me or not. Osokiziganya nange wanedda abakazi bagumikiriza osobola okugenda ebweru nomala emyezi gy'omukaaga w'omwaka nosanga omukazi otayenda n'emyaka 3 kiri possible omukyala okubeerawo nga ku baana bakajjanja naye manyi abakyala abamu abeekuumidde ddala n'obusanga omukazi alina embala kaakati weekubira kalango akulaba munno naye seboguma ono ali bulungi atudde ku nsonga eri ddala nawe kikulemye okugumikiriza levo y'obugumikiriza nga beggwa wansi akalimi kakka wansi kaakati nga twogera ku kigambo kiri nti oteeka okumanya ku kigambo kye bayita obugumikiriza ekigambo kye bayita obugumikiriza mu bufumbo tukisomesa era ffe tulina ennyingo 13 ezikwata ku kigambo kye bayita obugumikiriza kubanga obugumikiriza ogumikiriza munno ogumikiriza munno okuva mu buliri n'omugumikiriza mpaka mu ddiiro munno oyinza okukeera ku makya n'ozuukuka ogenda muga nti wange zuuka Diana nosanga eddusu nga lyasaze wano neriggweru ogenda okutunula amaaso bw atalinga komando abalala babeera mu birooto wala omukwano gwange yawasa omuwala kungufu tamanyi tazanya kungufu ye biramugamba gangenda mugwe to the gym tamanyi nti omuwala trainer ne bagenda juzi tebafumbirigana ne bagenda Alweza conference center bali mu honeymoon ekiro omuwala agenda okuzuuka aloota bamukwata kati n'amuzuukusa okumaliriza yazuuka mukuba eginyonyo nga livuddemu mbuuza bana esole mazinye ndikweddi agete munna mbuuza omuvubuka kiki nga mudeyi komando kiki komando yaani bavudde muhanimu ate noyenjerera bwana tugende komando twatuuka wali twalaba muwala afukamira kiki naga ndi munaye nadde ndoota ekirooto egamba omwami nanzukusa naye yanzukusiza bubi yankuteko nnyo ate bwe yankuteko nanyweza nange nenkola ki nenvaayo kati namukuba abasajja balekerawo okunyweza abakyala kakati abakyala ekyahanimuuni oli yavaayo nali nnyo kale nolwo ensonga eyo zidowoozaamu bwe nti omukyala naye omugumikiriza programu Kasukaali tuyiga ate tusanyuka abaami abali okasubire weewaawo kyemuyisa olunaku lwayo tugenda kuba nga tukola ku sente baboyi n'abaami temuvaawo tukomawo. Bulijjo tunyumirwa tuyiga ate weewaawo naawe ali eyo manyi weewaawo sometimes obeerawo okusika emiguwa ewaka ababa tulaba mwami n'agamba kino omukyala n'agamba kino naye program Kasukaali tuyiga tutegeera ate weewaawo bingi bye tuyiga weewaawo twanga tulina ekintu kye tumisinze ensonga lwaki tuleeta abantu bano abatuli wa myoyo ate abantu abatusingako mu bintu ebimu olunaku lwayo ensonga lwaki tulina Pastor Modo Mugisha atunyonyola ensonga y'abalenzi n'ensonga y'abasajja alina katugambe mu abawala abali eyo abawala nkanze abe ng'omwami omufumbo alina ebigambo byakugamba bwagamba nti yasinga akulimba gye buva ne gye budda omwami ajja kusigala azzeyo eri akukozesa bukozesa kyabaddayoka era bwe zibeera ssaawa nga batugamba nti batwagala anti otuuka eyo ssaawa kibagamba temwagala okuwulira obeera abakazi bebagala okuwulira n'abala bebagala okuwulira nti nja nkwagala nnyo gwe wekka nawe n'owulira nga bakupaddeko amapapa naye ga ssaawa busaawa bwe ziwera busaawa 6 ng'owogera owulira aduse ssaawa 6 nga mpanvu nnyo ssaawa 6 ez'ekiro bagenda okumaliriza ng'owulira emotoka ekaaba eddawaka ekiyeeka kibanja boosi ekaalinze era bwayingira ng'akabwa kaiwala n'ayingira bwati naye tuve ku ekyo simanyi lwaki nina okudda ndowooza bwe ndidda nga nvudde ebweru njala kudda wano ntusomese ku bawala kuba tulina abawala housing
ng'omuwala housing ng'omuwala housing ng'omuwala omulaba abawala bamusi bayonjo abawala muti babuulirirwangako abawala basinga bala mu Kampala nga bayonjo babajjawo no mu saluuni nga zino ziposhi nibekubako obuntu kopagaalo naye bw'otuuka mu bitanda byabwe ebintu bateeka mu kabaketi obuntu bwabwe omundaba buteeka mu kabaketi ne basookera abawala bangi bakwata buno bulega buteeka wansi ebyo ne tubisomesa wabanga talina busobozi omwana omu akubuulira omwana omuga nti mwanike emikono mu kkanisa gwe n'otunula kiri eno wansi bannange nga kikambwe nga kiringa mabira abaana beetaaga kubuulirira tutule wansi twogereko n'abawana abawala basire kwini bonna 10 ku kinaki ekiri ku Facebook basire kwini babeera babasitedde ng'enjogera tebabasitedde be banda basinze obukyafu owasa omuwala n'omutuusa waka ogenda okutuuka waka omuwala eyakajja omugole amazima gennyini ng'ogenza obanga okubakyalira oba kubasabira oba kiki ogenda okola ng'obubuka bubuusi bintu balamu bintu bimuyitako nina ddatawo abawala n'abakyala okubanga obasabira oba kubasabira of course kisookera ddala wala mbasabidde musumba jangu blessing ennyumba yaffe twakagiyingira n'ogendayo no blessing ennyumba yawe ebiremu emirembe n'otambule kuba kyo nakyo kikulu nnyo naye gankubuulire nti ekisookera ddala ekisooka abawala basinga betwaba baslay queen mubalabira bwereera awo kubatunulako nga bali okwo ne bakola bati ne bekubya obufaananyi nongangaga watuuseeko mu bisenge byabwe tebanaaba banaabako abazimbi akabazimbi ke katya akabazimbi bakategedde katabakadaba bakamanyi bona teramanyi ate ona kasukutu akukekatya kasukutu kabakyala bakategeerako kugabanako bitundutundu ebyomubiri enkwawa n'ebintu ebirala bamaliriza ng'atambula bwemusanga mu kkubo ogati mukama katonda yinza byonna kiri ekintu kiruddawa senna buli akutumiddeko mundabire akati bw'otumbula ku bawala abamu kasita ofuna omuwala naaba ng'akugamba nsula wakaliga naye ng'asula nateete tasoga nesula nateete mu kigagga asulayo musiraamuzi bakutuusa ku stage agati munange toyitoyiyo tujja kutuukayo imotoka tujja kutuukayo tuuka wano oba wakagiwetaba oti talinaensonga naye atyenda okutera enyini yeetya bw'otuuka mu nnyumba yenyirinyiri ennyumba gyagamba nti abaana basula mu bifo ebyo be bakyafu nsi bokka ate ababagagga bazibu kubanga bo tibabuulirirwa bambi waliwo abaana babagagga era mu abagagga bali eyo mbabuulira amazima abalinamu ku ttooke abawala tebalina ku ssente ddala nga ziwerako mutunule ku baana bammwe timubabuuliridde it's not what we live for them it's what we live in them kankiddemu mu abazadde bali eyo si kyolekera abaana nti kyekikulu nakyo kigezaako kinene nnyo naye kyoleka mu baana bo kyekikulu ennyo kyoleka mu baana kyekikulu so si byobalekera nina abagaga mu Kampala olunaku lwaleero b'osanze abafudde ebintu ebyo tibikyaliwo nina mukwano wange mutakasaga zimu yafa nnyo yannuma nnyo oyo musajja yampererako n'okumpererako naye bwentunulako ati nga siraba famire abaana sirabako omwana akutteko omumuli oba Pawulo baani akutte omumuli ng'atambuza bintu it's not what you live for them it's what you live in them kati abasajja babagagga tebatuse baana kubafunira obudde okwogera nabo lekanjambiko ekigambo ky'obuzadde kubanga sirina budde otunula ku famire zaffe olunaku lwaleero ziri in danger omusajja ava ku mulimu n'akwata omwana n'abasuula ku ssomero talina budde bwabwe mu kubazaayo n'abasuula waka n'agenda mwambuleera n'ogenda mwambuleera musajja gwe n'oleka abaana tebategedde karakitayo n'ovaayo is Monday to Friday Saturday abaana ne bazuuka ne bazannya gwe ng'oli mu kisenge oli ku hangover wasuze ne mu kikiraabu you are married and you think you are married sirina buddebo nomvaawo omukyala wo netakutegeera abantu basobola okutegeera ddadde yasanyuka ddi oba anyiiga ddi abasajja abamu emutuuka waka ne mukuba n'abakyala bammwe what kind of man is that it is a coward it's a coward and I want to condemn this it's a coward for a man to beat a woman and I don't care what class you are I don't care what village you move as long as nti omukyala wawaka tomusaamu kitiibwa sebo kankuyambeko oba opepeya nabo
ngonootera okutuka wali tibabeerawo. Amiina mu linnya lya Yesu. Ekyo kikubuulira abo bogulira zi iPhone empulira kantase ku bakyala waliwo bakyala abalyera bampagira baneeyo kale iPhone wamma makyala kanjigenda mmwe ate waliwo n'abasajja abantunuulidde baganayo ekisajja ekyo kambabuulirire ddala muve ku kigambo kyoyita obuwala bujja kubakulwa n'emisipi kuule bajja kukuula osigaze ng'emmotoka otambuza era avuga Land Cruiser osigale ng'ofuga kamunye nze mbabuulira kati bagende bwakko kyekamwekyo maama muwulidde kati nzire ku kiri nti tulina ku biseera byaffe eby'abaana nga bataata n'abaana tebiriiyo kati omwana agenda okukulakula muwawa kiki kyalaba alaba firimu ez'obuseegu ate neza violence kati ogenda okulaba abaana nga bakuba nze nawulidde abaana omu nga ngamba ti simanyi bosco kataala nempulira bosco ne kataala naye neŋŋamba nti sinenya muntu omulala yenna nenya bazadde. It's a result of a generation. A problem you see on our streets is not a political problem. It's a lack of completeness of character. Tetulaba olunaku lwa leero abaana okubanga bali banywa enjaga abaana baffe kubanga bali bwereere waliwo abantu abalagajjedde abantu bali obutasobola kuyamba. Tweyanziza nnyo tweyanzege Pastor Mondo Mugisha weewaawo ye program Kasukaali tuyiga tutegeera ate weewaawo tunyumirwa n'okunyumirwa tulina kye tuyize ate Diana nkubuuzizaako gyebale bannange mbiraba Mwoyo atuuseyewo Mwoyo yatuuse ddala we twagenza okutandikira mu Mwoyo muwulira muli naye kati akendedde nedda nze nsaba pasita mu byonna byayogera ensonga eno naye agitangaazemuko katono byonna nga byogeddwa byonna nga bikoleddwa amazima ddala gali nti mu relationship ez'abaana abadetinga aba courtship kale nsubira nti ne mu bufumbo kyonna kyekiri oba ssente weeri oba ssente teriiwo naye waliwo ekintu kye bayita waaka eriyo ekintu kye bayita waaka pasita ekintu ekyo tusobola okutangaazeemu owawaka katwogere ku waaka waaka owawaka nti amaka mateeka teesigatya abagenyi bagasanga batya naye waaka omulala esinsonga nyono omulala w'ekisenge oyo gw'oyagala gwetwagala oteeka okuba nga olina waaka afaanana atya oteeka kuteekateeka munno ebintu bino twafuufu agasajja agaveeyo ganywedde omwenge gagwira omukazi agasajja ago geetaaga kuba kiboko geetaaga musajja bana abasajja bana abakukwata ne bakunyiganyiga ba Museveni abo beetaagisa munno omusanze mutulo yeebasa otuluutwe okyusa mukyuse kubanga ovudde olunywedde omwenge onywedde zipirisi nalaaga okutta oti oyiringula muyiringu maama oli kisolo abakyala bangi babuuze mu kamera nina omukyala mukwano gwaffe kukalese yajja nanga nti nina bruises lwaki omusajja alinga ensolo aveeyo gyanywedde anywedde ebishisha anywedde biki agwira amugamba nze ndi mwesigwa bwebutonjagala kangende mubamalaaya omukazi naye tasobola nga tigenda mumalaaya kuba ajja kuleeta obulwadde tulina abasajja muno bwebanga onoogera musuubizeyo kaddina muno mutandikeko muteeke mu sisitimu mugulireyo akalabo muweeyo akantu muleeteyo obumuli bagamba nti balina ssente nawaliwo n'obumuli bw'omutwalo gumu oba 15 bumuleetere zimulemye agula akamuli ate kankubuulire si school fees tunaafa mu school fees mutwala nyabulinga nendeka totawaana munno mutwaleko out mugambe nti naye akatwalo tutambule mpolampola mugende awo kumpi ku restaurant munywe kundiise wano munnanga nti mbadde munnange nkuleetako out sina akasente okimanyi naye njagadde just tubeeko ne feeling eva waka omukyala mutwaleko out muteekateeke guno omubiri psychologically bino muteekateeka ekibeerawo eri mu kisenge waaka aba musufu abaami bagaba abakyala tulina waaka yes naye tebamanyi na mibiri gyammwe kyova nti babayingula naye nze owange emanyi omubiri gwe omukazi yenna ngonoyagala omukyala naye nga winta kwagala omukyala muteekateeke musindikireyo busigino obulaga nti olibedde okugeza namboole bwa mutawaana ompuli ekyokubiri kati kanjogere kino nti omuntu bw'omala okuteekateeka ebirowoozo bye abeera tuned to subdue to your need kwegamba naye aba ayagala simutegeera kyeŋŋamba naye mmwe ovudde eri ogudde bugweri alinga ekikozeso alinga ki
how do you think that woman is going to feel? Mu kanisa mubyogerako. Twogera ku buyonjo, abakyala tubabulira. Oluusi tutya tulowooza nti tujwe tujjeyo emanjiri yo. Kati nze ng'abantu bembeera nabo bonna bakimanyi bwe ngenda ku shopping na mukyala wange mu shopping na pads, pants, ebintu bingi. Bema shopping obuntu obwo. Mukyala mugulireyo. Mugula tene packs ez'enjawulo mugande, how do you see this? Discuss it. Bane ngalo basajja bamu nga dabala bapadi bwati. Mama tufudde nze. Alinga kati uli musajja. Alabasitani. Boyi atandise. Boyi abala bapadi ne mwe. I David dated. Aina 6 pack. Naye nze oluusi olunaku bw'onalekera ku makyalira mukyala ng'akyuse n'entegeera nti ebiseera bituuse. Oluusi nze I'll get the pad out. Eya season eyo ngikwate. Pull off the pad. Simple. Just get it out. Peel it up. Step it up on the pad. Mwandike kanote ebbali. Baby, I love you. Ogende. Bw'okikola ekyo. What's doing that after that? Hajja kujja kuyombesa naye bannange Franklin lwaki okola ebintu bitemondo nvaako naye ogere olala ng'ajja kuseke ajambadde naye namubuuza how do you feel nagamba it's the best pad I have used because you're the one who got it out. So it's the best pad. So a pad is clean as this paper. You can put it in your mouth. So don't be scared, man. Kyova kugamba twetagamba sajja bafune ebisaakaati ekyokubiri nti omukyala agenda mu shopping mu bulono obu shavers oba pink abakyala bakulabulala n'ebitundu bya birala omukyala wo tegeera baba ina olubuto oloka shavers akakuyamba ku lubuto to shave. Just understand Alex nkutumiddeko okakwate bulungi mugulire form wajita film form eringa gel is just light thermo chemical is just a gel ebyabagaga tuina sente oluzungu lungi katujeko cha gel wali kali no sabuna tape si mulungi eri abakyala ngala mukunaba si mulungi naye waliwo obuntu obumu buba bupapula nga buli ku pharmacy basogera n'eteri abunoonya babuyita shaving gel babutono bwa sinyi 12-15 ababusobola busu okukwata akantu ako nakakozesa omukyala obutakosebwa n'okubeera protected of course nga shaving kuba bamaba shaving bafuna obututu tugambe tuwenga yeeyonja nga yeeyonja omukyala tekubanga yeeyonja 3 times a day n'omwami bw'aba muyambyeko muyonja tekiinaamu sitaani. It's not a problem actually kambabulire abaami ekisinga okuwoomerwa ennyo kubanga omukyala munaaba mwenna you bathe together mukyala omukute mu mugongo mukyala omukwata omukute mu mugongo mukyala omuyambeko tukwata kyangwe ibine byange no bifuuka kyangwe mujja kunyumirwa amazzi mujja kubanga abaana abato bazanyira mu kiddiba be so nice mukyala omukute bulungi nnyo mutekinye yo time teri kudduka naye omusajja omusanga byabali mu kudduka ekiraabiro wadaga bafutukama olabayigiramu tunaabira bweru ebinaabiro abantu basimbeera eni baagala kunaaba kati benjogera nabo beetegedde olereza bali naye nina benjogera nabo nti ekyokubiri laavu mu butakula mu mala obudde abantu babiri mutegeere nti abaana bano mala obazaala bafuluma wakati bakola batya ne bagenda naye omugenda kusigala abantu bameka tweyanzege tena nabatanzi osirise nnyo ku nsonga zino nedda nga tonaba kusaba bali ku Facebook Diana nena tunakuleeta bali Alex kyamususeeko yasirise edda waali bwensaba Faizo antereze ensonga eno Faizo antererezeko wano okay Diana wangi odda akantu kagambye mwekuuteko mu ebintu ebyo na pastor byayogedde nze byagadde nnyo ebiseera ebisinga abantu bazze batuira nga tubyogera naye oluusi bagamba mu abawala abato mulina akajanja kale abawala ab'emyaka ejjamu kajanja akubani abakyabikola ebintu bwe bityo naye bwabanga yabyogedde bawulidde ne side of a story endala so ebintu bino bituufu nnyo bannange bituufu ali kituufu naffe abakyala tukola ki tubyagala bo bagenda ne balowooza nti balina bikola bali abalala abebbali ku ludda olwange lwenjogerako ye relationship nange gyembeeramu ng'omuntu nti ebayo omuntu ali ku bbali ate omulala bo balowooza bali bokka be babyagala naye n'omuntu ono ali awaka naye aba abyetaaga ebintu bino so ensonga zayogeddeko nziwagira nnyo naye era nga byonna bikolebwa nsaba era bwaka mwongere okutereeza lwa nsonga nti abamu bamanyi nti bona wakali chose kana sinakimala yogeza lika nawe ensonga eguke nze nsaba nti waddenga pastor kale kirya ayi wena boyagala nagwe njagala chogero jali yaragulide kakalega agula amaisazi yakalega
agimanyi. What is it? What's the F word? Sagala bugamba balala bamanyi. Nebamuteeka wali eri ku masengere. Kasukari. Era wenyini pasta webala okujja naye nsaba mu byonna nga bikolebwa abaami oba kale baboyi ne bali ne bamaanyi mwongere okutereeza mu wakakirudda wanti okwebuuza kintu kikulu nnyo nga bwayogedde ku nsonga gye mubuuziza nti mu kanisa bibeerayo bwaba osobodde okutuukayo kuba kubuulire engeri gyekibeeramu nti oluusi era ffe tugamba nti omuntu yenna nga omusajja ng'oli munafu nga amakagalaanye ajje mutunde ku kyakye waffe tulanye Kampala University twogera ku kigambo kibayita obunafu mu maka tekitegeeza muwaaka yekka naye waliwo abantu abagendwa waliwo n'abakazi basobola okufuuka tiger nga she's not a wife, she's a knife nga yava ku kigambo kibayita omukyala n'omukyala yita akuyambako ate ne mu abakyala balina obusungu obwetumbiizi beetaaga kubuulirira abali ku Facebook batugamba ki well abali ku Facebook bangi nnyo mujja tusonyiwa mu yagenze ne stoppingamukko katono nnyo wakati naye nga musobola okwongera okusaako obubaka bamwe abali ku Facebook live abasinzidde mu bitundu ebyenjawulo mwebali nnyo mwebali ddala nja kutandikira ddala ne Matovu Junior Lozias Junior agambye bw'ati ono omukozi munnaffe agambye bw'ati agambye nti pasita weewaawo ng'eriyo bammeeni ne baboyi naye tusuubira nti eriyo abagaalo ne ba women ekintu ekyo nakyo endowooza wakitangaazizza bulungi nnyo Matovu webale nnyo okubeerako all the time. Thank you so much for watching. Aisha Asha Katsi n'agamba yes wasa mukwano gwo bannange pasita ensonga gyegeddeko nkulu nnyo. Assam Mayanja n'agamba mpagira pasita bannange mwebale okumuleeta webale kujja ssebo. Brenda Muggs n'agamba nti bameni muwulira I mean my future husband bannange oba gy'oli ensonga eno giwulirize bulungi nnyo like ayina degwada ategeeza. Era ono Fiona Claire n'agamba bannange nze kwendi pasita webale okujja munnange bakwebaza ensonga zegeddeko nkulu nnyo. Akasozi Patrick n'agamba nti at these days when partners get kids. Oh, okay. Nchenaku zino abantu abasinga bafuna abaana love ekendeera. Ensonga eyo ndowooza ajja kubanga agitangazaako atuwulire engeri ki gyoyinza okihandolinga gwe ali mu bufumbo omuli omwana. Brenda Muggs obubaka n'abuddamu n'agamba ne kyokka pasita bannange osesa. Kasozi Patrick n'agamba nti kati weetegeke nayina gwaddamu Brenda Muggs asesa obusesi n'agamba pasita ensonga zoyogerako nkulu nnyo abasinga beebaza mwebale nnyo mwebale ddala. Karen Love n'agamba nti nno nze ndi Jordan ye ali Jordan era alaba mwebale okuweereza ono ye n'agamba ye Ismail South Africa fena kwe tuli wana South Africa. MJ Justus n'agamba watching live from Bahrain. Pastor big up to yourself. Those beautiful, okay, thank you so much mukwano baba wanyu okulabika obulungi mwebale nnyo. Libra Nasbab n'agamba thanks a lot pastor bannange thank you for the good message tusiimye nnyo. Diana ne Keza obubaka bannange n'abaweereza tuyanzege. Faith Shirabo n'agamba nti I really loved the way pastor engeri gy'ayogeramu ebintu tubadde tusuubira nti osanga nayogera bya kkanisa byokka naye weebale nnyo okubanga otusanyiza ku nsonga z'abafumbo. Kawoya Hajra n'agamba nti no kwe tuli nnyo I just appreciate pastor mu butuufu by'oyogedde bituufu nnyo. Hadde ye n'agamba thank you so much pastor. Mariam Kawesi n'agamba nti mondo abadde yabula naye kati kazi Wokobs ye n'agamba nti it's amazing. Thank you so much for the show. Thank you too for watching. Mawanda Simon ye n'agamba pastor bannange we need more lectures. Karen Love n'agamba thank you so much pastor. Akasozi Patrick n'agamba mwebale okumuleeta bannange nammwe okay ensonga yetugiwulidde. Sekibobo ye n'agamba watching from the UK pastor bannange abeeno tukwagala nnyo webale okwogera ku nsonga ezo. Flavia Flower n'agamba I'm watching live from Jordan mbagala nnyo mbagalira ddala ye watu bagambye both Bridget n'agamba thanks a lot. Bulira abebaza nsaba mukkirize ndooza mbakoneko bukonyumanya. Flavia Flower thank you so much. Evanji Bukuliro thank you so much. Bagala Alina webale nnyo. Rachel agambe good lesson and the program is very nice. Kasukari to repeat era pastor Mumuzadi yensonga kyabuuza. Tazura Yumi n'agamba thank you so much pastor. Semuju Najib Kamia Rashid n'agamba it's so educative. Aris anakintu abasinga bebaza abali Dubai mwena mwe Aris nakintu agambye ali Dubai. Michael Seg n'agamba thank you so much naye abakazi yongera okubagambako nabo okwefa ko bannange tubikoye
kwensonga y'obucaafu nkulu nnyo Michael Senge bw'ati bw'agambye obubaka bungi nnyo naye nsaba mukkirize bendabyeko abava mu nsi ez'enjawulo omuli South Africa omuli UK omuli US omuli Jordan omuli Dubai mwebale nnyo mwebale ddala ndabako waneno from Canada thank you so much n'abali mu bitundu ebirala mwebale nnyo mwebale ddala wow tweyenze nnyo tweyenzege abona bali balabaffe bonna ne bakozi bannaffe ku telefayina amina bonna batulaba ate tola tujja kujja tuza ndifuna omukisa nja kwogera ku kibayita enneeyisa ku mirimu engeri gye tuyisa bannaffe olaba abantu abakutunuulira nga wooli kati ku telefayina naye nga mukola mwenna oba nga bakolera walala naga naye ddala naakolera atyawo kati oba treating oti ebyo bibaamu nga tugenze ku kiddako ddala balemeze nabo bitakuyamba abantu amulowooza nti tibaagala ejja baleeta mu kkanisa mwoyo ayogere nabo bajje mutuuka ku empowerment ku nsonga eyo naye kibaawo ddala ndabatanzi waliwo ayogedde ku nsonga gyensaba pasita addemu katono nnyo ayogedde ku nsonga ey'obufumbo bimu abaana eriyo abaana bwe bajja mu bufumbo nti abakyala oba baami oba abakyala lava ekyuka okusinga ddala I think bakyala negenda ku baana ekintu ekyo bankyandolinza oteekusa okumanya nti abaana nnyongeza katonda bawadde nnyongeza neebimuli bibasanyusa mu nnyumba and your reproduction mmwe mwenyini mwevuddemu ng'abantu pasa nsobola okwogerako nsonyi okusala ekirimu naye abakyala abasinga lwaki nina omukyala gwenkiikirira ndaba eyo omukyala akeera n'agenda mu wino ng'agenda kutereeza ennyanya ze engoye enkuba yazikubye engatta enkuba yazikubye oba yazitutte mulimu omukyalo n'ahasolinga ng'ali ayagala nnyo omwami ono naye natuuka omwami n'amulaga his side b omukyala naga kambonaabonera abaana bange kanzire ku baana bange abakyala abasinga abakisigamba nti bonna abakikola batuufu naye abakyala abasinga abakola ekintu ekyo babeera bayise mu mbeera embi ate nga abaami be bagibayisizzaamu yensonga lwaki baba ku basajja ne basaba ba taking care of their children ekituufu eba yansonga emu ku nsonga ennyingi ennyo ezisobola okwogerako esooka affectinga omukyalo okutuusa ebirowoozo bye n'abisa ku baana ekibaawo naye ate bw'obanga omaze okumanya nti eddimu ly'ogendamu lya bufumbo obufumbo is not for convenience obufumbo is a commitment oteeka okumanya nti nkutukuza abaana bano enkera bagenda kera ku makya bagambe nti we don't want you home ze nkuziza abaana kati nina abasawo nina abantu bangi nnyo abavudde ewange eka benkuziza nga biologically sinze mbazaala naye batuuka ekisa ne bagamba daddi tukwagala nnyo emmotoka zo tuzaagala na buli kye tukiwagala naye tulina okuva wano tugende tulindifuka independent tutandike obulamu bwewatandika bw'otugamba nti watandika mu kayumba kamu kati ennyumba enenene tutuyeetaaga twagala tugenda tutandika obulamu bwaffe eventually of course bafumbirwa nange nempulira essanyu ng'omuzadde naye oteeka okusooka okumanya nti ekintu kyoyingiddemu kya buvunaanyizibwa you are taking full responsibility to know nti ekintu kino kyenyingiddemu sikiyingiddemu for convenience si kyamalala si kyamasappe si kya whatsapp si kya whatsapp nti ngenda kera ku makya nti ngambe nti mbivuddemu kyebayita obuvunaanyizibwa you have taken up responsibility okumanya ekikusuubirwamu ekikusuubiziddwa kyosuubiziza munno mu kanisa mu kereziya oba muzikiti n'okumanyira ddala nti omuntu kyenkola olunaku lwaleero kyekino so okwagala kukyuka namba 1 ng'omukyala azadde abaami balina okukimanya ekyo nti diversion egenda ku mwana naye eba yakaseera buseera era actually bagamba scientifically ndi ya myezi 9 myezi 9 begiggwako nga bwe bafuna olubuto myezi 9 after myezi 9 omukyala akomawo ki eri omwami fule psychologically naye this part ekiba kimuvuddemu ekibayita eky'omwana perfect it clicks it tweyanze gidala nabatanzi osirisa nnyo nga musumba ayogera ku nsonga musomesezza naye ddala ensonga ezaki ez'omwoyo byonna I think abitwalidde wamu byonna mbitwaliddeko naye katuga ku kyobuyonjo kisogereko kyobuyonjo ndi twetaaga abantu abakazi abakyala abayonjo n'abaami bakyafu yes of course waliwo abaami abakyafu naye abasinga omusi abasinga bakyafu abatanaaba abatagira waliwo abasajja abamu abaterongoosa wansi eyo enaka bulimu ne waggulu bonna naye abasajja bano betaaga kwogerako nabo waliwo abasajja batasenya waliwo abasajja balina waliwo n'abasajja bobeera ku mukolo benomulanga yetakulatakula yekwatakwata waliwo empisa kati yesokola amannyo kyebayita homiletics lyessomo erisomesebwa omuntu nti bwogenda mu public oyogera otya kati fe bye bitusomesa nti bwogenda n'oyogera n'abantu abakulu oyogera bwoti oba oyogera ne queen
tomunyenya ngalo oteka butesi bugalo okutamako bakusomesa bosinkana president tomugwa mu kifuba omwa long hand but a strong firm shake hand bokola boti byonna babikusomesa how to live public ati homeless sasija abasinga tubamulina ogende kola musajja yange kifuba kitadde ali mu motoka ava mukulya mbere wali mukegede atambula bakunywa soda naye yesokola amanyi ali ku mazzi ate na girlfriend n'obeera ali ku lwendo naye akutta katika exactly so kati ebyo bibeta empisa kinakugambe twetaaga kisakati twetaaga kisakati ky'abasajja tubabuulirire omusajja anaaba balekera otuyamba omusajja atukula atya kubona ekyo kikulu nnyo abasajja abamu tebatukula mbala kaso amiina bwe baba banaaba tebatukula kati ogenda okusinkana omusajja nga tatukula ompulidde era tukula ki mbala kaso amiina gyemiwaatwa gy'omubiri gyaffe n'osobola okuba nga totukula kakati dawo betakusomesa omukyala atukula atya nentukula nenaaba naye onkulu amiina ddala onova kasukali olunaku n'ogamba ntoyize ojja baboyi oba gaalo ddala nabatanze nga tuse ku nsonga waliwo watu tunava ku mulamwa naye nga bali kuno bayomba naye alina byagala okuba nga agguse naye alina okuba nga alina byagala okusa ate nga tulina eddakiika 3 okuba nga tuva ku mpewo ddala nabatanze gwolowooza waawo mu gundi eyaffe olowooza baboyi tubayambye tutya baboyi tubayambye tutya baani baboyi ntife abakyala twalya tugeze Diana okedde ku makya odetinze bane mwami wa ddala tunyiiga Diana akedde ku makya yeyagadde ne alina omwami yagambye ayina omwami genda mu maaso akedde ku makya bali ne Alex sewo tuzasire sizakulaba kati bakubanja bakubanjiza ku mpewo ono dota nina okumubuuza wetukera ku makya nga aliwo ensonga eyo tugeze Alex boy omanyi oyambye otya Diana oyambye otya Alex okuva mu bwa boy ng'owunzika ng'oyamba ku mulabi ali yatulaba ndowooza yange ekisokera ddala kyekintu nti fe abawala era nja kiddamu nga kyetulina okwogerako bulijjo nti olw'okuba nga tujja tukuzibwa mu ngeri ey'okubuulirwa engeri y'okuteekateekebwa waliwo oluusi lwe tubayamba naye tebakkiriza bawagama ebiseera ebisinga omwami omugambako ku kintu naye asigalamu kali ak'okuba nti ayagala asigale nga musajja amazima ne mukeera ku makya ng'ateekeddwa okunaaba bangi ku makya tebanaaba enkuba naddala ng'etonnye n'owulira mu kinaabiro olw'enduulu nzibu nnyo olno kamukonyeko wekati naye n'ogenda otuukaira nga takoze ekitanaabye so n'ogezako muyamba naye nsaba n'agira n'amansaamu ebyo bya primary nze nsaba nga byonna bikolebwa abaami nammwe mweyambeko era y'ensonga emu ey'olunaku olwaleero bweyambeko nga gwe omuntu awunya akamwa bwogera bwoti naawe osobola owulira nti owunya tolina bundaba n'okugamba nti ddala owunya akamwa funa amazzi ag'okya ku makya omaze okusenya gayiseemu gawandule agakubiri gazzeemu goza olubuto ate okiza ofulume ensonga ezo abaami beyambe nze kyensaba nti ffe tujja kubayambako naye tujja kubanga tubasaba beyambe yambe n'okusuza emmere nyingi mu lubuto nakyo si kituufu n'okulya nnyo ekiro kubanga waliwo abakyala nabo bootuula nzikankubuulireko nina mukwano gwange n'ekizibu ye yagaana omukyala wange bwe tugenda ku pate mugamba talya ye birwala ennyo ekiro emizinga giba miitirivu ezo nsonga za mukwano nazo kati ebyo oluusi ndowooza tebusi ababbi batuyigiridde naye ngenda okuzuuka sanga mukyala kwegamba babbe lwakisibaomanyi abaabi abawulugumanga genereeta ekiro waliwo n'omunno bafuluuta bameketa amannyo edda egyo mizimu giba gyakubeketa amannyo gibeta kawuula kakati kankuyambeko ekintu ekimu nalina mukwano wange kyapangisa ekisugu nga neiba wange wa muzigo naye ekiro owulira abawa Diana nabatasa gambo kakasembayo obudde buwejja nsaba bwe nti
nti abaami mwe ebetwagala Hey, okutwalanga abo ndio abaami bafuuta. ebiseera ebisinga mbasaba bw'oba okkiriza nti oli mwami ng'olina obusobozi laga obusobozi bwo akkirizanga mwami kwegamba nga si boy nga musajja akkirize atwale obuvunaanyizibwa bw'alage nti ajja kusobola abaami abalina obusobozi ebiseera ebisinga bwemuba mugaba ebirabo bagabe ku birabo ebitegerekeka okugaba obusomozi obw'emmotoka si kibi okugaba ebyapa obutuntu obutonotono si bibi okugaba ennyumba ennamba eri awo ngeri mannyago engeri manya gange obuntu obwo obutonotono atasobola agabe ki atulage nti ajja kusobola nti ajja sobola okugaba emmotoka obulaba onooleta munakaato kali eri okitegera kalina okola akaato mu kantu bwe kati zwi muno n'okamuweereza naye bw'ofuna obusobozi gaba ennyumba mpola njakubuuza ebibuzo bibiri tukasa obudde butuwedde ku kiri eddakiika bbiri ekisooka kyo lekyokubiri kyange bw'ofuna omusajja ng'awulukuta nga fuso akuba emizinga okola ki bwabeera dayina kamera ziri muggwe nsaba okkiriza nkirekera abalamu nabo bali tubuulira mbuze ekyange eddakiika obudde buweddeyo bw'osinkana omusajja ng'ameketa manyo ng'alyako makasooli okola otya njogera naye ne mutwala mu kyaki ne tumusabira tubadde ku Posh Junction Saloon saluuni esinga obulungi e Kampala saluuni ekola enviiri ekola ku bagole tugenda kubanga tusaba saluuni ekola ku bagole saluuni enyiriza abaami enyiriza abakyala oyina embaga etuuse oyina obwangu naye ng'oyaga kutereza jjangu ku Posh Junction Saloon saluuni eno wewaawo nyinza okulaga n'oba ng'obula naye atasobodde kubanga otegera weeri kuba ennamba y'essimu eno 0706262626 nja kubanga njiddamu 0706262626 emiwendo gya wansi basiba abaana bayina massage omukyala oba otidde omwami okubanga bamunyiganyiga jangu otule naye bajja bba bamunyiga nga naye wewa wanu bakunyiga ne program Kasukali abaana betukoze nabo bannaye siyinza kubanga nerabira okubanga Linda Yasini Jona Anet ate ne betukoze nabo twavudde nabo ku station ngenda kubanga ntumira ku mukyala wa Alex Sennabulya omukyala mubuuzizzaako Faizo abaana bandabire ne Hilary webale nnyo omulimu ogwo naye balina kibagambye ku nsonga Zambali mukwano gwange amanyi n'okuyimba mu kwaya ayimbira ye muyimbi abafumbo omukubo ye mufumbo kubulako bameka banna nina banna nga bw'osaba essala pasita nsaba oteremu omuwala pista 2 yazadde bambi n'omwami Matovu Junior agambye pasita bakuleseemu naye essala bw'ogituwa kijja kubanga kijjudde Katonda waffe tukwebaza olwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne munnyaffe Nnaabagereka wa Buganda tukwebaza olwa President wa Uganda ne Janet Museveni maama First Lady tukwebaza olwa Uganda ate kusooka twebaza Katonda olwa Buganda tukwebaza Katonda waffe olw'eggwanga lyaffe nnyaffe Uganda eri mu matiga agamu n'ebibuuzo bingi n'ebyokuddamu bitono tukugikwasa mu mikono gyo waliwo kati bagenda okwebaka nga bazuuka Mukama nga banoonya emirimu abalala nga bagenda okukola bawerekere beera mu maaso gaabwe naffe Mukama n'abalabi ba puroguramu eno mu nsi yonna gye muli Katonda abanguyize abaddemu ebibuuzo ebyo abatwala okunoonya akasente abanguyize abateremu obwangu sabe nga nzikiriza mu Kristo Yesu Mukama waffe amen. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Webale kuzza